bana Uganda munange byannaku nnyo. Tamale Mirundi afiirire ku myaka mukaaga olwaleero ennaku z'omwezi 14 mu gw'omunaana omwaka 2024. Tamale Mirundi afudde dakiika ntono nnyo nga zaakayita ku ssaawa 6 z'ekiro. Kyannaku nnyo, kyannaku, kitalo nnyo, kitalo ddala. Tukungabagira famire ya omwami Yohana n'omukyala Mole Yohana Mirundi bafiiriddwako mutabani waabwe Tamale Mirundi Senior Joseph. Abasinga gwe mumanyidde mu nsiike y'ebyobufuzi nga bingi byazaakola abambi era bingi byazaayogera nga tugenda okulaba nga bituukirira. Ono Tamale Mirundi abadde yazaalibwa mu mwaka gw'1964 ngera nga wa myaka 6 egy'obukulu. Afiiridde mu ddwaliro ly'Ekisubi ng'era abadde mu intensive care unit mala akabanga kawerako akanaatera okuwera okutuuka mu mwezi. Abadde anaatera okumala omwezi mulamba akyali mu eno intensive care unit mu Kisubi Hospital era nga olunaku olwaleero ebukeeredde ku 6 ogw'ekiro. Dakiika ntono nnyo amawulire gavuddeyo ne gaalanga temunnaffe bw'atyo bw'alugenze tasobodde kumalako kweyongerayo mu nsi eno gye tulimu. Tweyongera okukungubagira famire y'omugenzi nga tubagamba nti kitalo nnyo, kitalo nnyo, kitalo ddala. Ono Tamale Mirundi yazaalibwa mu kitundu oba disitulikiti ye Rakai mu Uganda era nga yasomerako ku ssomero lye Lubaga Senior Secondary mu secondary education ye era University yagenda Makerere eyo gye yasomera ebya journalism oba biyite ebyamawulire kwe kuvaayo ng'omukukunavu era ng'abadde akola emirimu gino ssaako n'okuba nga muwandiisi. Obutabo bungi bwawandiise era bwe tusomyeko naye ng'era ali mu nsiike y'ebyobufuzi. Ebyobufuzi bino abimazemu ebbanga ddene era nga y'omu ku ba top analysts be tubadde tulina wano mu ggwanga Uganda newankubadde nti abadde musajja nga teyeerya ntama era ng'ali so controversial nti leero ayinza okugamba kino ate nkya n'aba nga yeekyusiza oba leero n'aba nga ali ku saidi ya politya opposition enkya n'omusanga ng'ali ku saidi ya government. Ebyo byonna byonna azza abikola ng'ekintu kimu kyafa kwe kuwaayo endowooza ye taliiko kyekubira. Ng'abaana bangi nnyo abayigidde ku nkola ye era nga bazze bafuna obuvumu nga babujja mu nkola ye y'ebintu. Ebiseera ebisinga tumulabyeko nga bamubaninze ku media stations ezimu TV ne radios kubanga zo mpitirivu z'abadde akolera era nga tubadde tumulabanga kumpi buli wamu nga programu ye eri fixed nnyo ava ku radio adda ku TV ava ku TV nga ba YouTube YouTube channels ezimu nazo nga zimukyaza era wava ku YouTube era abayo n'emirimu gye musajja family man ayina famire ze z'okukwasaganya ayina okuwandika obutabo bwe ssaako n'ebirala byayina okukwasaganya ye ng'omuntu. Naye bambi tusaba Mukama Katonda agumye famire y'omugenzi era abeere nabo mu kiseera kino ekizibu ennyo nti ebiseera ebisinga bwe tuba tuli mu mbeera bweti
tutendewa lirwa nnyo era bingi bituyinza okwogera oba okukola nga tetubitegeezezza. Wabula njagala mbasabe nti yenna abadde nga alina kakakwate ku mwami omugenzi Tamale Mirundi Joseph Senior, tusaba babambi obeere wamu era mube mu bumu ne famire eno, mweyongere okugikumya mu kiseera nga kino, kubanga ng'ovudde ku famire n'eggwanga Uganda tufiiriddwa nnyo, kitalo ddala. Ebiseera ebisinga tugamba oba Bayibuli egamba nti Mukama Katonda tagera kibi, era nga kituufu Mukama tagera kibi, era eyo yebadde entuuko ye, kye kino kibadde ekiseera kye, kozi emabega kwawo tuwulidde enfunda eziwera nga kigambibwa nti yaweebwako obutwa emirundi egiwerako, naye ng'era alwanisa nnyo okulaba nti akyali mulamu yeyongere okukola emirimu gye gino. Bangi abamu ku banne ababadde mu nsiike y'emu ey'ebyobufuzi baayogeddeko era ne bagamba nti yatandika mu 1990 fuko ow'ettutumu mu mirimu gy'akola, naye ng'era ng'akolera gavumenti eyali efuga. Kino tekyamugaana kusonga lugalo mu gavumenti bwe babanga bakoze ensobi, era kyamuweesa nnyo ettutumu okubanga talina kyekubira obanga tatya newankubadde gavumenti eyina obuyinza. Yabagambanga amazima ge balina obbagamba mu biseera byonna. Ebino ebintu ebimufudde omusajja Naggwano, ng'era tuli mu kunyolwa nnyo olw'okufiirwa omusajja nga Tamale Mirundi Senior. Mu mirimu gy'abadde akola, gavumenti ekezezzaako nnyo okumusirisa, naye byonna bye bagezezzaako tebyasobola kumusirisa. Afudde musajja ayagala nnyo omulimu gw'akola, era afudde musajja wa kigambo kye, afudde musajja alwanirira nnyo amazima g'abakkiriza nti mazima. Newankubadde ebiseera ebimu muyinza okuba nga temukwataganya ku nsonga ezimu oba endala n'omuntu yenna, naye mu kiseera kino ky'okufiirwa fenna tukwatiza wamu, kubanga fenna tuli bantu era tukimanyi nti tujja kufa. Kitalo ddala kya munnaffe Tamale Mirundi Senior. Enteekateeka z'okuziika tujja kuba nga tuzifuna, era nga tusuubira nti ekiseera kyonna obudde buno ng'ebuli mu kukya tujja kuba nga tufuna empuliziganya oba obubaka enteekateeka z'okumuziika bwe zinaaba zitambudde, naye nga tusuubira nti omwami Tamale Mirundi abadde muzira wa ggwanga, era nga tusuubira nti ajja kuweebwa amaziika ag'ekikungu olw'emirimu gy'azaakolera gavumenti ya Uganda sako ne Uganda kutwalize wamu. Tamale Mirundi afudde ennaku z'omwezi nga 13 2024 mwezi ogw'omunaana, era 7:06 zigenza okukoona bwezi tibambi, naye
ulamu wensi tachabulimu binji betali mujukiri langako ensekoze ngeji ayogerangamu eneisaye nebigambo byakoze sanga olusi ngatati akogera kigambo kyonna babanga yagaddo kyogera tujukira nti ebimu ku byayogera n'agamba nti mu mwaka biri abiri mugumu akalulunga kawedde ekibiina kya National Unity Platform kikulemberwamu His Excellency Bobi Wine kyagulanyi kiri bana ababaka bangi mu Parliament era nga twalaba kino nga kyeyo kiriwo ne kati bwe twogera nti okuleeta kino okulaga nti ebyobufuzi bino abadde tagwa mu bigwe naye ng'ayogera ekintu oluusi ne tukiraba ne kibaddewo kitalo nnyo kitalo nnyo kitalo ddala tweyongera okusabira famire y'omugenzi kama abagumye mu mbeera eno era bambi basobole okumalako newankubadde tukimanyi nti embeera si nyangu kigambibwa nti okufa kwe kwekuusibwako ebirwadde by'amawuggwe naye nga munnange byonna byonna so byogera naye nga Mukama Katonda yasinga okumanya abazima bwetukyo wetugenda okuba nga tumaliriza olugendo lwaffe ne Tamale Mirundi senior newankubadde ye awo wakomye tujja kuba nga tweyongerayo ffe okubeera naye mu bulamu bwaffe bwa bulijjo olw'ensonga nti ebintu byayogeranga obutambi bwe yakwatanga obutabo bwe yawandikanga n'ebyo byasomesanga biri tusigalangamu ebiseera byonna Uganda bwe twogerera eri mu kunyolwa era tuli mu kiseera kibi ekiseera kino kye tulimu ebyobufuzi bibadde byeyongedde akasa mmeeme naye ate munnaffe ye bwati bwasazeewo oba bwalabye Mukama bwalabye okumugerera nti kyekiseera kye kyalabyeko akirabye byaliddeko abiridde kitalo nnyo kitalo nnyo kitalo ddala.